Kajja Christine, nsomesa ku Trinity College. Nina essanyu okulaba nti nange nfunye omukisa okwogerako nammwe. Nze omukubi esimbyewo abagala ekifo ky'okubeera Pulezidenti wa Netball Federation mu ggwanga. Ekimu ku bindese okubeera Pulezidenti, ekifo kino ngeza okugamba nakyagala dda. Njagala nnyo okuweereza. Naye olumu tuweereza nga tebatulaba. Nga tuli eyo, nze mbadde games teacher, ndi games teacher okuva lwe nafuluma mu ssomero. Naliko games teacher ku Bishop Sister Mazoege and in charge of netball. Mukama n'ampa omukisa nti abaana bonna bayita mikono gyange ne babeera ne bafuna omukisa ku national team. Ne kimpa essanyu nti ffe ng'abasomesa, bw'oba osomesa abaana, ndi musomesa wa physical education. So bwe tuba tubasomesa tusooka babulira ebirungi ebiri mu mizannyo. Kati awo n'abeera multipurpose n'omuwa list y'emizannyo neeronderako emizannyo gy'akola ki? So mu kukola ekyo kindaze nti okubeera president wa Netball Federation si lutalo. Mbeera sigenda kubyetika ku mutwe nti bijja kumenya. Okozesa obwongo okola n'abantu. Ndi sure nti wabeerayo ttiimu tulina kye tuyita executive, tulina ba delegates. Abo bonna tuba tulina okubakozesa. Kyovala nze nzize ate oba empawa linga era bajja kunsonyi oba balowoozezza mbawadde ngenda bamenya naye nze nja kuba njagala wako on the ground. Kubanga njagala ndabe ku national team ngebika abantu abava e Kapichola, e Bundi Bujjo, Arua, Bushenyi, mu Eastern Western ne mu Central. Tubenga tebatusonga munwe kugamba nti tulondamu netball alimu amawanga alimu okusosola no ekitone ekyekikola ki kyekikweyimirira ekyo ngenda kikola nakozesa badelegates. Netball alimu eyanziza nnyo se ekyate kyeki ndoza nyinza okugamba kyekisinza okundeeta ogenda n'otuula ku ttivvi n'omaliriza okulaba ttivvi nga tolabyeko mu netball n'ogamba lwaki n'ofuna n'obujja ku mipiira emirala neŋŋamba nze singa nfuna obuyinza singa nfuna omukisa n'embeera pulezidenti nja ku mu bajeti yaffe tulina okuteekamu ssente za midiya. Midiya agenda tuyamba etya? Egenda tuyamba okulanga obulango obu naffe tusikiriza abantu tugaye netball enambole netball enambole tujanjawaze ekintu abasajja bali abafootball ne basketball ne other games tuleme bakwatirwa buki bujja nga teffe tweremesezza okukola ki okumaketinga ekintu kyaffe bagamba atunda ayolesa yakola ki yatera okumazaawo guno omupiira tugenda guba kuba mu maaso waliyo ogwa amasomero waliyo ogwa clubs waliyo ogwa kwegamba emipiira mingi.